Webali kulamu mauli legabo utikide, nze innocent gusorwa. Bili kumineta ano yonna, obuzibu wa febuba debwa gamba techisoboka, echo techiriyo. Abatu singa bainaka kodiyo kamu, beta bamu chibaita solution. Beta bamu kunonya, mpise want ya, chibaita okutetenkanya. Chibaita okusale ntoto, chibaita okutula fumbo mutwe. Chibaita okugamba nti tukoze tutia. Nze tasobola kuogera nange. Na yani amu manyi gwasobola kuogera na ye. Nze semu tuukirira tukoze tutya. Bwabagani de dala teri mulala. Dala ya gamba. Sisobole busubuza. Basi kole kino. Wetaba mumbera eyinza okuleta ekyokuddamu. Obunefu bwaffe bubadde mu buteetaba mu process eyo. Chiwedde. Oyo tasoboka. Tekijja kola. Dinga tuwetaba. Mukugezaako kulaba nti nze kunze kijja kusoboka. Mulimu abantu bagamba nti yagaana gwe nze ngenda gendayo. Mulimu abantu bagamba nti nze njya kikola. Kati okugenda maaso teeka okwetaba mu mbeera eyo. Etatunuulira kugamba nti okomye. Obwongo bw'omuntu tebukoma. Babukeereya mu bukeereya katono era oddayo ne weebaka, ne weebuuza ku banno, ne weesanga nga solution ogifunye kubanga wagyetabamu. Toli mwavu. Mutwego kwe mwavu.